Yes. Yeah. Mbala msiza wanange, akayimba kwa kaita tubonga na au. Kamalo kula wakano, kasukari, kasukari peko. Akayimba kwa kafudyo kwa kaita tubonga na au. Nina, chintu chenja kwa wana yugara tutunuli. Njagala tujukira omusajja Obote yayogera ekigambo kyali kimu a good Muganda is a dead one. Essaawa zino teri muntu ayagalira ddala kuwulira linnya lya kigambo linnya lya Obote oyo yali history. Omusajja n'abeera nti nno yafa n'omulambo gwe ne baguyisanga kwegamba eki kwegamba simanyi na kumanya. Chitegeza aki chanda kunyo banangana birima tego yinte chanda kunyo banangana chade vayo bida go for this room botunu uri uri bali baita tubonga nawo abayimbi bonna aba participating na mwini mwini bonga na hawa. Kamba kumenyele umu kuhumu. Fena tukamanyi. Judith Babirye kati is a refugee. E Canada. Ya imba mwini mwini. Iranga yalita manyinti no mwini tukizo kena kumacha. Nina afuka refugee. Na wana. Omugezi radio ye bambi ya tufaku. Na ye, ya wana nyomu wimbo, ne trust me, is now no more. Ne tuwele nti tuwafuna King Saha ya imbamu. Orwale yo King Saha agame tiye ya sigarila kunyuanja gaye. Aba imbi, ne tuwele ni Dr. Joseph Camillion. Esawa zino mtu kwa ya gamba mwini imbo kwa ya gamba kwa ya wana. Just chisanja mabega, just wanu chisanja mabega. Chinechigu wako. Katigua abiraba antibibi. Kato wimba muno, buwendu tunuulira. Nenda vale ero, wizo, apostinze, simanyara wani faya nensi. Nzendo mtima kwa ngene guseka. Muli nengamba atibana abayimbi ba Uganda basiru ate basiru abakutuze endiga basiru ng'enjoka ezita nanyinizo nga zirowooza zo zina alama abayimbi ba Uganda bagenda kusiiwuuka. Aga katuna mkuma tukeno kose ngoye zaba tukuliyaru. Nzendo Edi Mizaya. Nsema mkama katuonda. Muna ansonywa. Government ya yungiremu kasukari. Ereme kutaba imbi. Paka mkukulonda kuwede. Aba imbi ya ubagenda kumanya. Mtindo uza. Siba achitaru. Omuto Uganda kwa ito umu imbi ya bada jiraba nga profession. Nga jobe idanti ya kena kumacha. Nagenda mu university n'amalirizo okusoma ne bamugamba nti gw'oli muyimbi. I tell you, kati kino kyalabise bulungi nnyo nga gavumenti yennyini gye baawaana mu luyimba luno almost bonna nga be bayimbi bennyini abavudde ne bagamba nti gavumenti otulimba ne mutuuka ne muleeta international artists okuva e Nigeria. Banange bana Uganda sagala mu baba siriwaz nti government yabadde tekimanyi omuntu okuva mu foreign land okujja mu Uganda okuyimba wadde nga fena tuli mu Afrika ateko okubeera ne working permit. Working permit tebagikolera ku NASA nti government yabadde temanyi government yegaba permit ye Nigeria okugenda Uganda osaba visa. It is not a visa free.
tibabalimba. Omu Nigeria okuva Nigeria okuja Uganda asaba visa. Bani abamuwadde visa, abawadde abayimbi abo visa. Gavumenti ya Uganda. Okutegeka show, olina okusaba olukusa poliisi n'ekukkiriza security wise. Ani awadde abayimbi abo security? Gavumenti ya Uganda. Njagala nga bannayuganda mukimanye. Ekitundu wabadde so, waliwo RDC, waliwo Giso, waliwo Diso, waliwo Yiso, abo bonna bonna gye bali. Kyabadde mu Kampala si munyonyo, amine munyonyo. Tekyabadde ggulu nti oba wali okutuuka, tekyabadde kalangalo banna kapiripiriiti. Tekyabadde kitugumu, kyabadde mu Kampala munyonyo izini Kampala. Abayimbi. Ennaku ezo mwalaba baavaayo ne bakola oluyimba muzeyitute. Ne nze kennyini navaayo ne mbagamba nti olwo oluyimba is the worst song ze mpulidde omuwaka omulamba. Olwo lwayimbibwa Mr. Ssemakula simanyi baani baani baani. Bonna bonna abayimbi abayiika Windows. It is the worst song of the year. Ensonga zange nazibawa. Abayimbi tebasobola kwekuŋŋaanya okuyimba oluyimba olusaba gavumenti erongoze mu services abantu ba wansi baganyulwemu wabula basalawo ne bayimba oluyimba nti muzeyitute. Oluyimba lubadde terunaba na kuwebulizaayo ne bakola international show ate no munange teri emu ziri ssatu baleeta Harmonize okuva Tanzania agenda kuyimba. Bategeka Mama Awards. Ezo zonna zirimu international artists. E Uganda teri muyimbi, akkirizibwa kuyimba. E Uganda teriyo karaoke akkirizibwa kukolewo. Teri bbaala ekkirizibwa kuggulawo nti eyingiza abantu. Mu eno show mwabaddemu abantu abali over 1,000 people babaddemu eno show. Nga bayina security. Bobi Wine. Abantu bagenda Bobi Wine babeera batutte corona. Abantu bagenda mu bbaala babeera basiiga corona. Oba otegeera bulungi. Bwe bategeka ekivvulu kyonna tekikkirizibwa kuba kijja siiga abantu corona. Gavumenti ya Uganda. Ministry of Health nevaayo. Negamba nti social distance ekkanisa tezisiiga corona. Mukikuubo owino obutale tebusiiga corona. Abantu abatudde mu bus mu taxi taxi kamotoka katini nnyo kubaondi babeera bataddemu abantu nti abantu musanvu si buli muntu tagenda kutula ku ntebe yiye kuba katini suffocation bo tebasiiga corona. Aba Bobi Wine be basiiga corona. Abayimbi baabo ne bayimba tubonga naawe enguudo nnungi amalwaliro security biki kati saa zino bye batuwasamira. Nze ndo Edmiza yandi musanyufu agakatonda mu ggulu omwana bw'asobya bamuvunaana addemu ak'obuntu kati abayimbi ba Uganda kaba bampeere ku buswanyi muddemu k'obuntu mulyoke mumanye nti ali mu ntebe afuga Uganda addukanya Uganda akulembera Uganda president si ye taata oyo akuzaala. Kanywemu bannange ndi kukajinga kano bakayita jinga bia just bakakola mu jinga ntangawuuzo era okabya n'owulira ng'obuntu bw'okufumita fumita tuli mu kulwanyisa corona. Abayimbi bonna bavuddeyo ne beekwasa Bobi Wine nti Bobi Wine yaleetedde ebizibu art industry. Mu bantu abo bakulembeddwamu kano akasajja akalina face engattegatte ndowooza baagi face yaako baagikolera enateeti ne bagikolera mu ndeeba ne bagikolera ebwayise ne bagikolera ekalemwe ne bagikolera ekireka. Kano kaganaga akalina fesi yakula bweti ngeŋŋumu
Nikagama ti Bobi Wine yakulembeddemu okukaanya abayimbi amaziga. Nti ku lw'okuba Bobi Wine takuteeka okwogera ku nsonga eyo ey'abayimbi. Kati naganaga abayogeredde abayimbi bangi. Naye erabira nti nno waliwo omusajja gwe bayita Bebe Cool atuukirira Pulezidenti Museveni. Waliwo omusajja bamuyita Ragadi atuukira Pulezidenti Museveni. Waliwo omukyala Kusaasira atuukira Pulezidenti Museveni. Jennifer Fulufiga abonoonyogera ku bayimbi atuukira Pulezidenti Museveni. Buchaman atuukira Pulezidenti Museveni. Abo be baali badde banenyezebwa. Bobi Wine takyabalibwa nga muyimbi. Yayimbako. Kati Bobi Wine munnabyabufuzi. Is no longer an artist. Yes, so Garuachi. Bobi Wine takyasobola kukera ku makya n'ayogera ku nsonga z'abayimbi. Is above that. Abayimbi bonna mulina okukimanya muli wansi wa Bobi Wine. Bobi Wine n'okera ku makya okwogerako abakusindise mayiro 10. Kati aganaga gwe alina feesi engete oba amatuba agakolerawo amaaso simanyiwa kyetegeeza kyeki nti maama wa aganaga alabika bwe yali amuzaala kwegamba feesi engete ekyo mukimanyi abakulu mukitegedde ntegeeza ki nti Bobi Wine talina wadde akakwate konna ku art industry ya Uganda okujikaalya amaziga. Bobi Wine yayimba n'abivaamu n'agenda mu mirimu emirala ng'omuyimbi bw'abeera ayimba nga alina edduuka ly'engoyi. Kati ye Bobi Wine yayingira edduuka lye ly'engoyi. Edduuka lya Bobi Wine ly'engoye ye politics. Nafukame wa paalamenti ayagala ba pulezidenti. Naye mujjukire abayimbi bano beekolamu ebiwondo. Abalwanyisa Bobi Wine mubamanyi. Bebe Cool, Ragadi bakusaasira n'abalala. Abalala bakola kukundi yaabwe simanyi beba promoters abawagira Pulezidenti Museveni. Naye mujjukire oba ba promoters bawagira Pulezidenti Museveni oba abayimbi bali kusadya Pulezidenti Museveni nga bali anti Bobi Wine teri yakkirizibwa kuyimba, teri yakkirizibwa kukola kivuno. Ne babanyiteekamu ekintu kimu. Bonna ne babafuula bafaanana ne babaleetamu international artists. That is my club. Awo enkubira akayimba kano ne mbuuza banna mukkirize tukawulire. Yes, kasukaali keeko oba bakongeremu. Nze nno ngamba bwe nti abayimbi nti kasukaali keeko oba gavumenti eyongeremu. Kasukaali keeko oba Uganda Police eyongeremu. Kasukaali keeko oba Ministry of Health eyongeremu. Kasukaali keeko aba NRM bongeremu. Mwesiriwaza nnyo. Muwunga. Nakati muveeyo mutu asamire. Nze mbagambye njagala musiiwuuke. Yes. Mutuuke okwoza engoye mpale ku byalo. Nga mwasobola okwekuŋŋaanya ne muyimba oluyimba lwatubonga naawe. Nga mwasobola okwekuŋŋaanya ne mutwasabira nti muzeeyi tute, muzeeyi tute. Mannyoko. Ke kaseera. Abayimbi ani yali avudde ngo ogyeko Bobi Wine n'ayimba oluyimba tino mu Kampala mulimu ebinnya. Nti abantu tebalina ddagala mu malwaliro. Nti abaana tebasoma. Ani yali avuddeyo n'abiyimba okuddako Bobi Wine. Muyimbi ki mu Uganda yali ayimbye ku luyimba nti bannange mwekuume obulwadde butta ng'oggyeko Bobi Wine eyayimba mwekuume. Muyimbi ki mu Uganda yali ayimbye ku luyimba mbu oluyimba olw'okubeera awamu togetherness obulu tebutwawula. Muyimbi ki yali ayimbye ku luyimba olukwatagana ku buyonjo is Bobi Wine. Mu abayimbi abalala muyimba laawa kuwaana mabina kuwaana ebintu byo by'ekisiru. Kati mu abantu abasiru nga mwe bali muntu kyayinza okuvaawo abeegatteko ntino abalwanirire. Ne muwaana mabina, ne muwaana biki?
Bannange nowebuza. Ye Bobi Wine azayimba ennyimba nga tawaana mabina, abadde tayimba. Imu abawaana obubina, ani amusinga okubeera obulungi? Kasukaali keeko, oba bakwongeremu. Omuntu ali mu kubonyaabonya art industry ya Uganda, ye Bebe Cool, yasookera ddala. Is a pretender. Bwagenda wa president, ye ne bamuwa ssente ayambe abayimbi, akola bibye, akola studio ze. Kulwokuba yajja eri akasente, ayagala abayimbi abalala. Mulaba asiiba agenda ku TV ku media houses, a spreading a gospel of coronavirus. Gavumenti eyongera okusiba, abayimbi abali international bajje. Bobi, omusajja gwe bayita Bebe Cool, is a devil in the art industry. Oba mubadde temukimanyi. Ragadi is a devil in the art industry. Omusajja gwe bayita Ragadi, ng'oggyeeko ky'ogamba nti akolaganye ne gavumenti ebbanga ddene. Ragadi ye yaleeta ddiiru ya Mama Awards mu Uganda, era yagiskuupinga, ye yagiguza gavumenti Mama Awards. Kati nga bamumanyi Bebe Cool is an opportunist, n'amukuba ekikono neyeenyigawo. Naye nga okuleeta Mama Awards mu Uganda, bannayuganda mwe abatakimanyi, omanyi olwo bannayuganda wano abakulira ku bimeremere bino eby'omu Kampala n'omu Fiji abatalina bwongo, okusiponsalinga Mama Awards, it is billions, billions of sente, biri n'ekitundu. Bwebukadde enkumi bbiri, miliyoni lukumi, miliyoni enkumi bbiri n'ekitundu okusiponsalinga Mama Awards okujja mu Uganda, nga ssente ezo zaayita mu Ministry of Tourism ewa Minister Kiwanda, nga Ragadi ne Bebe Cool ekintu ekyo bebakituddemu. Era trust me, bebakola kukyabayimbi bonna abo abali international okutuuka mu Uganda basobole okukola ekintu kyabwe. Bo ssente balidde nga kwekyo kikya Mama Awards temulimu bayimbi bannayuganda bagenda kupafoominga okuddako bino ebibe ebitategeera binawulidde kana akakazi ka Shiba. Musimanyi bannange munonde bannonze mu Mama Awards. Mama Awards tezazze mu Uganda for an interest of promoting artists or music. Mama Awards bazirese kulwanyisa Bobi Wine, nti abantu abavubuka Bobi Wine bonna bamutunuulidde kati basobole okubeera ebirowoozo biteeke ku Mama Awards bayisewo ekyabwe. Era ku Mama Awards mujja kulaba nga president yagenda okubeera omugenyi omukulu. Kati kitegeeza ki? Nti kati mwe bannayuganda abasiru simanyi vote me banange mumpakire, simanyi simanyi Johnny Black wakako, simanyi Shiba, simanyi bali mukakodyo kwa kubuzaabuza kulwanyisa bavubuka kubajja ku Bobi Wine, nga ddiiru eyo bilioni bbiri n'ekitundu, miliyoni enkumi bbiri n'ekitundu, emiliyoni enkumi bbiri n'ekitundu kitegeeza zigulira abantu gundi bazitani mask, abantu miliyoni nga munaana oba miliyoni kkumi ne bafuna mask, n'essente bazikutte ne baziteeka ku ki? Nti Mama Awards. Ebbiliyoni ebbiri n'ekitundu zigulira zigula ebitanda ne bateeka buli ddwaliro eriri mu Uganda ne baliteekamu ebitanda ebikumi ebyo amalwadde kwe beebaka. Sente bazikutte ne baziwa abayimbi abali international mbu bategeke ekivvulu kye bayita Mama Awards. Sente ezo ebbiliyoni bbiri n'ekitundu zisobola okuziba erinnya byonna mu Kampala. Mwalaba omukazi yagwa mu kidiba mu trench n'afa n'omulambo ne gubula. That is it, Mama Awards. Era nze Edimizaaya mbabuulira amazima, ngenda kubeera musunguwavu nnyo era ngenda kuteeka nnyo omuntu agenda okukeera ku makya
Asiri walireko musimani edi nonda simani amazima gali inti newa nalera mkwano kwa angatia ungena mbunokinga kasto mtu wanakera kumacha na apostinga ebye bintu bya mama wadi nkubuli la amazima kubanga it is stupidity upato te sente ezo nozi waba foreign artists ok bali tege sempa kaezo nebateka mwaba yindi wafe nga chikumi kubabi bananyi nebeba host Nemo ni bagawa na kasente, ne bebe kuru ne ragadi. In fact, bebe kuru ragadi ba mukubeti kono. Sente zuzona zona bebe kuru, tawade kwa muna Uganda yena. As what deba foreign artists. Kubanga ayagala bamuyita owekitalo. Muntegere bulungi. N'otunuulira minister, ow'ebyobulambuzi, n'atafayo kuswala. Yandibadde akola atya. Yandi kutesente ezo na kunganya abayimbi ba Uganda bannabitone n'abagamba nti mumanyi bannange tuli mu coronavirus nti ye buli muntu kamuweyo emitwalo 55 nti ye mujja kujja buli muntu ayimbayo oluyimba lumu abaana abo emitwalo 5 tomanyi kye kyalitegeezeza mu families zaabwe nti abayimbi tebayimba naye gw'okutta ebbiliyoni 2 n'ekitundu muziwadde aba foreign artists naye ng'ate ekyo njagala kibatuukeko Ya baba imba tubonga na awi. Nze njagala musiuke. Nefesi zibere zifaranenga kabina. Nze kanyuemu. Njagala musiuke. Era nze nzikirira bachali bangu. Mwe basajja mu abali abegombedde okwebaka ku bikazi bino ebiyimbi kekaseera akatuufu. Kuba kati bavu nnyo. Nebo mugulila chapati osobola okumweba kako. Gakazi mwe agabere bulaya omuzira nga gwabayika mu bwongo. Temukyategeera bulungi mwawunga. Kubanga mwe mukwani gw'abayimbi be Uganda. Teri muyimbi mu Uganda aza kuwana mukazi abeera bulaya ategeera. I tell you. Era bakwana bana balina obwongo bwabwe nga bwayiika mu ice. Ice cream ya gwabuline obwongo bwabwe bubeera bakwita Bonabona kwa gamba kabali covered. Kekaseera mweyongere mufune bino ebiyimbi. Simanyi bi David Lutalo, simanyi byani. Ebyayika Windows. Omuyimbi atasobola kutegeera. Nabayo n'agamba, entangawuzi etuuse. Nabayo n'agamba, is a silly politician. Senyigira mu byabufuzi. Neera bila nti agenda kuduka ogula empale ogula obugoye abaana babaweerera bwe balwala abatwala mu ddwaliro ebintu ebyo byonna biri determined by politics tosobola kwewala gaba muno tojja kugera ku politics ng'ogenda mu hoteri n'olya emmere ng'emmotoka ye enywa amafuta ogenda maduuka mu butale n'ogula emmere kasukaali keeko akasajja kano kalimba oluyimba kankabaddiremu kasukali keka abayimbi babongeremu nze banayugenda kamba bulire waliwo abantu beneewuunya kati ngono omukazi simanyi maali yamundagire nojja ne baleeta bino ebisajja byayiika Windows mbu simanyi ebisajja mukayimbira simanyi bya Beno ni Kibuuka ebyo ebirina embota ezijjudde enfaana nebivaayo nekyo ekikazi kimaali yamundagire ne banne simanyi kwegamba byakisiru nnyo Ni bagenda wa President Museveni, ndi bageza kusakira bayimbi. Maria Mundagiro olwamu wa sente, yateeka mu simanyi akoze essomero, simanyi essomero erigaba simanyi erisomesa abayimbi. Erisomesa simanyi balina katemba. Kati gw'oli katemba wennyini, ate osomesa eggwanga ogaba certificate. Tubula ba Uganda teriyo omuntu ajja kuproducinga kintu kya kabi ng'asomedde Uganda. Ajja kukola kintu kya kabi kuba kati katemba agaba katemba agaba certificate za katemba mu mali ya Mundagiro sente bwe bazijjayo ziteeka mu kiyumu ziteeka mu kigundi kye yali kunganyiza kale abayimbi bonna abakyala n'abateeka wamu n'abagamba nti bannange ABCD n'abampawalinga sente yazizza yekka n'otunuulira kakuzali agasajja gakadde nnyo go gayiika kya Windows
lano nyawe gafira akuka beno chivuka gogotu galike netu mbamali ya mundagire notu nuli la kusasira kusasira na avamu nakuna kune ye wani na kubatunga wali wakabi haba imi mamekaba kaba nima kuwa senti senti nguweno gamba muno kawoke noko la factory yo atena okena kumachati ino factory tujoche tugameti Bobi Wine na wakizweba yo keza factory yale haba imi wani noba tudi notu nuli kana akawala kano kamalai kasindi katenga ganyo kagenda kagira wano keba kawano nekewa kawali akasiru akazibu inze kamba mwende singaba imbi bavayo nebe kuata ganyira wamu neba tambuze njiri mfenanga waba imbi bo nane batambuze njiri emu ntiba nange tuwa gara batute government ya libande ya bata da neti basubula kuta gwene mwuma gwenga gwe president kwenza kuta kugamesi kuwa tigati gira ogamanti ogamanti obate na ye kusasira abeyi nga agamanti ha bandange tekula banga ku muzee yono wama muzee simanyi korona bandange bungi nnyo tebatuta bano babera bakyakaaba ngalagadi avaayo nga gamba abayimbi betaga kufunira sente za boda boda obati bakyagamba bakyakaaba nga bebe kulu ajja nga gamba ha Bobi Wine buli wabera asiga coronavirus chokate bebale to muyimbi ava Nigeria yaita siga coronavirus jobera abayimbi aba Nigeria bo bali immune ndi babavudde mu America baba mu Nigeria najja mu Uganda abantu bonna abakunganya okumulaba bote basiga kirwadde Minister of Health kambuzemu nga faraza atategeera nti abantu bonna abageze mu kivulu ekyo ekyabadde munyonyo ngenda kuzwa omwezi 12 oyagala kungamba nti bonna bonna babadde ne certificate nga babakebedde tebalina coronavirus bannayuganda babakola kino osanga poliisi nekwata abantu abali mu bbaala nga balimu abantu basatu bana nti bali mu bbaala simanyi batambuza coronavirus ekivulu kyabaddemu abantu abasukka 15 12 bote basiga virus naye abantu ababiri abasatu abana abali mu kabaala abali mu kwenywera akabiya kaabwe basiga coronavirus stupidity nze negayirira basajjamu abali aba boda boda mukuyambi mukwana abayimbi bano kati baavu bazibu ojamugulira ekikomanda ekyeggi chapati erimu eggi omutwalo omuwunzike nkubuulira amazima kekaseera kennyini kuba babagoba mumayumba tebalina kyebalya bonna basiiwuuse lwa busiru bwabwe nze omu ku bantu abasaba lwakuba nti Katonda ono Judith Babiri abadde asana bamumma empapula ze Canada nkubuulira amazima ategeere kuba yakeera ku makya n'ayimba tubonga naawe ate kaakati nadduka nagende Canada nti ensi emulemeredde abadde asana Judith Babiri bamumma empapula ategeere sometimes edda jajja wange bwe yali akuza ngambanga nti abantu abo abali kukuba abo balaba nti kuliko abantu nga 8 ku 10 basana babere kukuba abo bano abasabiriza naye ndowooza nti jajja wange yayina ettima naye kati nange nkiraba nga Katonda muggo nti abantu kati nga ba Judith Babiri abo bonna bonna abayimba mutubonga naye ba Juliana agaka no mugulu basana babonebone I tell you basana babonebone kubanga luli tebatunuulira bigger picture tebatunuulira ba bigger picture bali mu kintu kimu Bobi Wine ayenyikide mu byobufuzi Bobi Wine abe mu byobufuzi tulioke tugende tuyimbe muli basiru Bobi Wine abe mu byobufuzi Bobi Wine mwana wa nyoko ikubibu ni ngata kugana kujuanja dayo jonywa. Obanga ogenze no weba bakaza bakazi bemufunyise mbuto ne mwegane mbuto za. Chuvola banga buli kisirani Katonda kitadde mbayimbi. Abayimbi be bali obubi be bavu be bazala bana ne babegana be bayira buli kika kyandwa de. Yes. Be bali abantu abali kukuba babona abona nti abantu bangi babera kukuba nga bagwe ddalu nino tumanya oli ya gweddalu nga maze kutta muntu oli ya gweddalu kwe gamanga yakola ekintu yakola kazambi asinga okuba owekitalo nga alina kugenda ku kkubo
abayimbi bano singa bavayo eddoboozi lye balina gwe imagine Bobi Wine muyimbi alyo abayimbi bonna singa bamwegattako singa eddoboozi then ne n'olaba ne battira Bebe Cool Ragadi Kusasira n'abalala bemumanyi ne babawa obusente bo bagende nga baspreadinga information nti Bobi Wine mulimba Bobi Wine mulimba okay batugenda mu ddwaliro wali eddagala singa obadde eddagala twaligambe ne Bobi Wine ng'alimba mu ddwaliro wajjudde eddagala njagala bannayuganda mumbuuze bw'ogenda mu bitaawo mu ddwaliro wakyaliwo omulwadde we bamwebasa oba Bobi Wine alimba kale alimbe nti heresi sekita etambula bulungi Bobi Wine alimba nti bw'atambudde mu Uganda yonna ng'akuba kampeeni ze tasanzeyo ba RDCs ne ba DPCs ba OCs nga bonna bafaanagana era omunaagamba Bobi Wine mulimba Bobi Wine mulimba oyagala otugambe nti no factories ezaakolanga trains ezaalingawo buses ezaalingawo nga za Uganda ennyonyi ezaalingawo eza Uganda weeziri era mwagala mugambe nti Bobi Wine mulimba ne mulyoka muvayo nga mutuwasanira mwe bayimbi mwe abatategera abatalina magezi no nze mbagambe njagala mubonebone njagala pulezidenti abasibe Christmas eno temugenda kuyimbira kuba senga bali bakubata bali badde babatadda ne mutandika okuadivatizinga sizoni kebayiteko ate sizoni ya Christmas webayitako mumanya okuddamu okubeerako kemufuna nga mugenze mu Easter nze njagala coronavirus yeyongereyo omwaka n'omulala mulamba nga mujja okuddamu amagezi mulyoke mumanye nti omuyimbi tabeera wa kitalo toyina gy'ogenda n'osomera kubeera muyimbi wabula osobola okusoma music ne tosobola kusoma kubeera muyimbi kuba being a musician is a talent so negayirira abayimbi mmwe nti mujja kakasa nti n'embizzi ekola supu bwe munaaba temutaddemu kakabuntu nze mbabuulira essaawa zino the most disgusting people are the artists in Uganda lwaki bofundako n'abafumita embizzi kuba bo babeera royo abeera abamanyi munno omulala afumita embizzi naye bano ba artist nze nawulidde interview ya Bebe Cool nga aliguni ku debate ye nga aliku NBS is a total fool is a total fool simanyi Bebe Cool bwe yeebaka mu nyumba ye n'alaba diru gye yakola ne Ragadi diru ze baakoleza mama award nga mu award z'omu temuli mu bannayuganda bagenda kuyimba simanyi oba bali happy oba bawulire ssanyu nga bakutta omudidi gw'ensimbi ne bakugabira aba international artists kyokka ate Bebe Cool yennyini n'avaayo n'atumanyiira yakoze postegulo nti my dear simanyi my fellow artists defy eno show y'omu Nigeria yabadde munyonyo nga ye kennyini yaleese abayimbi abasukka 20 ku ssente y'omu w'omusolo mu mama awards kyokka n'akola defy badifyinga show y'omu Nigeria ze munyonyo mu byombi tekuliiko kirungi toyinza kuŋŋamba nti nno oli addukanye noono ageze mu toyireti n'apama kuliko bi omulungi yenna abeera b ekibulu Bebe Cool kyategeka ekya mama awards it is total fees b yennyini nze ekintu ekirimu okubonyaabonya bannayuganda bannaanyi ate nga ssente ziva mu bawi ba musolo abantu abanaku abatunda mu wino abavuga bodaboda abantu bali mpereza bukyayi nga ze ssente zaabwe zemukutte ne muleetamu abayimbi bye batamanyina kumanya bye bayimba tebabiwulira kyokka nga ate bakuliddwamu omuntu gwe balabirira era ku ssente z'abawi z'omu w'omusolo Bebe Cool ne Ragadi ne Minisita Kiwanda era nga mukeera ku makya nga mugamba nti Edimiza yayogera nnyo
This is total rubbish. Nze kamba mwurile. Esawa zino, tosona kukamati mama wa. Okay, bali pangisiza mama wadi. Nibaji wa bilioni, bili na chitundu, that is good. Ungabaze kukuma kumabanda Uganda, okuba kansoringa, okuba jamu, omutima kwa coronavirus, abantu bademu normality. Ensezo nazibikora. Niwane wafe suide ni babikora. Nibatuletele haba imbia, wa Justin Bieber bani, haba sanyi ba filmu bichengi. Niwame tutela open mubisale netubiraba. Abantu wakwe mko kustwes. Bali bade okwe bachi, echo, nalibade nchikiriza. Na hito sobra kunga abanti baze mwa wadu. Mtibanda Uganda sima njiba siga corona. Nga abantu wabadeli nga bulimutu waliku muntu mune. Choka abantu wakungane wabodwe ni wali na corona. Abantu wabate keke chibulu, ntitemusobra teka chibulu kubwa corona. Ama bara baka gade ukubwa corona. Please give us break. President Museveni, abantu bakulabisa. Eranze mulimbe woza. Nti abantu abaleso muyimbi omwe aba Nigeria. Tebagalira dala President Museveni. They may pretend, but these are the worst enemies of the president. Abantu abagamba nti coronavirus akwatira mubala tebajja ziggulawo. Abakulira Minister of Health, they are the worst enemies of the president. Kwa na Uganda siba siru, ntimuga na abantu ababera mu bara abantu 10. Choka abantu emitwale ebili abakunganye, ne bakuba disco, ne bazina. Ntipote basiga corona. Uganda ne zia bava wawo. Kati binga manti na abantu onti bagale dera president, kuba kati bali mukunyiza abantu. No mu twabadde mu akatima akagama tiyo. President Museveni yo amuchayira dala. Nga ye buzoke. Katika ambuza tomorrow. Bobi Wine bamusamoninga. Aba electoral commission ita agenda yo. Baina liwa wakano mubuza. Njagala Bobi Wine yali genze mu tufu yali nyambi na agenda yo. Aba ambulize. Ekivu lwache chabadde wakulo. Chirimu chabadde mwa abantu wabadde wa mazomba kebero baneda. Abuzo yo byabakama. Tuwewe wana achidamu. Kubanga bagamba. Nti Bobi Wine ya breaking the SOPs. Kakati ebe ekivu lwache bakomerede SOPs. Okusinzira ku video zemula bezitambula. Era SOPs zilina kuwata mukama bera mu bala. Ebala yali ewa abaana abaweita. Sent. Ewa bakanyama. Ewa ba DJ. Abakolamu. Babosi. Bananyini bizimbe. Okuli amabala abo. Nga bonna bafuna sent. Mwabagano okukola abanaijira bimuwadde emirimu mu nsi yaffe ya Uganda. Osobola okumma omwana w'okulyana w'owa neiba. Uganda Police, Minister of Health, NRM Government. This is very awkward and stupid and silly. Kasumene ku comments za abantu. Bane ko ngo shipe chi mama. Ne baba yindi ba Uganda omusike mu kukubwe. Nze bagambe kati tali yo business esinga kati okutambula mu Uganda. Be bakazi bamuva bulayi. Abayimbi bali ku internet. Bano nya abakazi. Ne nyikamba kumyero kamba kumye mugenda kubafuna. And what you name Raya because of Yaika Windows? If you know your mother, you know, JB, the engine, you know, I said it to Rakun. Mugana Kuba Fu. It has a man in Gamagas gave out a mutter. Temuta, I mean. Ebintu biri e Uganda. President Museveni kakulabisizza.
President Museveni abayaye bakulabisizza. Nemune simanyi lwaki Facebook yange tekyalaga embeera ku layivu ku kompyuta sibiraba. Walabikamu abayaye abaagala ojeeguza. Ne videos is a good name to be able. Sisters were not some messages. Eleven Nanga Mikwano Jagat and Mumped is a message. What one, Yes, this is what you are going to do. Come from the charging problem. Yes, but he's doing it on the phone. Kabarundi Sharoni talk about it, and they paid a lot of money to attend. All the money was transferred to a foreign country. When I get up to Mama Awards, the baby kuru ya zirimu. Ebyo kugamba abayimbi tino defy ebyo asiba katambala batategeera oba okitegeera Deborah Naka, all those are signs of failed state. Nkulamusizanyo sister Deborah Naka, Jitu Rena, imagine now here wabula ka speedi Kasufu. Yes, nze kugambe kasukali bongeremu. Kaninde peng agenda okusabula embwa ezo. Mugeba Fatuma. Carlton Rita, mbu byaba kama, what's body wine tomorrow? Oba who will call? Oma. Nachibuka Juliet, basajja mivule young brother. Kativati denti, chitufu Bobby, ye president. Ah, haura wafuwa, wawaiika Windows. Mm-hmm.
Tuenza kunyumia bantu bayika Windows nawe. Na ye. Ngechama zibachiri hindi. Inze ndi musanyo fuchibatu ukeku. Let Ugandan musicians feel the pain until they thought that it was affecting only Bobby Wine. But kachibarume. No, chendu chichabaruma. Tariq Fad. Mkula musiza Tariq Fad. Ono mganda wangabira yote bolo. Kambabule chendu chino chichabaria. Elanga chichabaria. Inze kambabule. Abantu waba singa mulie. Tamina mikisa jogena naba imbi wano. Inze aminda family. Of yaba imbi. Sigambe wafu. Chetekeza yaba imbi wano. They are my friends. We talk. Bali mubi. Ulina kweza kamesa jinga gama. Tiwachiri nyamba. Ompelezo nebejibera mituwale hibiri ngulaka uunga. Mkumu ulira mazima. And this is the reality. Inanzi mwini ndimusa nyufu. Ate wali tusaliedi. Nga baba dewe panka. Kuroku baba mwanange masaka baba mwanange mbala. Mbo chitegea. Bebe kuru. Sente zino. Simanyo wako hiru wake uwe. Asobola kumanya nanga mati bana Uganda mutufu kibayite sente ezo nozikwata nozuwaba yimbi nti otege abayimbi bebo ebo otege kama mama awards bezija mu Uganda tufuna muchi obo kitegeera musicians we have played. We are played, chachi. We are paid. No. Echo kubera nti no. Anze kambabulire. Olimba watu bonga. Omanye history. Repeats itself. Bobera ngu wazali wangu limu walo gena kubera mwala paka lorifa. Bobera ngu wazali wangu lezo ja kubera mwale enzi. Oye gubaita history. Nte sanzi no kubo gena lulimi. Nza jo gena Luganda. Kubanga history yangi ya lulimi Luganda. Ni hawa imbe hawa imba mulimba watu bonga na they are not doing well all of them. Anze kambabulire. Tu n'as pas de stèle. Non, stop. Mais d'une téléphone. They are like that. But they are full. Cola, didn't I pay the food. Okay. They didn't remember your telephone name. Papa. Look what only today, they don't look for tomorrow. Dung Rogers, Namiengo, Robina, okay? Kamalungi, Sharon William. All Ugandans should adopt the habits of patriotism. Nida, kati, chadaba yu. Bana, amayimbi ba Uganda, they cannot cooperate. Why? Kubanga balinamu Ronald Mayinja, balinamu Bebe Kuru, balinamu Ragadi, balinamu Catherine Kusasira, baina mu Jennifer Furufiga, baina mu Ragadi, ba DJ Michael, simanyi Big Eye. Obo chitekeera, fina masanyalaze, kati abo misota, ba mali ya mundagire, abo misota, eramba buli la mazima, abo bebantu, abasudde art industry. Kuba they don't cooperate. Ndagire kasiri vuba luba pore en mkula msiza aha pore ah pore simu siyangi na simu ya jade ni ajaga
handbill vendors sin telephone in omwana muwesimu yeya aginonye ya simu ye kangi muwe omwana muwesimu ye patricia hill and he great me to this janen emuta din telephone ni Je ne sais pas si tu as un téléphone. Come. So I can so I can ladder. Yo, vector game. Chadden, Liga then vector game. Yo, Debro. Fix a da. So I can ladder. Descalada. Yo, man. Vector Gantibe, your wound, your socket. Never know. Yo. Kangezeko na mwaka katole na nyamba gije Facebook Facebook Login Nyezo mchinzo ukuja no po Ngana angepo ni mani Mwebu za CBSFM Bon, tu l'as pris là-bas, Baba Yimbabwe. Accept. On a vu Neva Sirogin à la coque, à cause de Facebook. Katika Nabe. Ok, il est au courant, non? Yeah, you call them no. Remember this password never. Hey. Much money to know you know you could be. Yara Biara mean of Jolos and Chimani. Banange chikoze. Yeah,
Eventu nino vino. Naipa nkila kwele jente nina vina. Nenda nukasina vita gira kuru. Anna, il y a un gagné. Tu cattes mes bouguira et n'avais pas la donna. Au village, n'écoute attention, n'avais pas de wendy. Pourquoi m'en avoir posé son nazi katatengeza kukusachi ngeno peji kwendi mbwe njirabye njirabye na ye ate sila kukula yivu mbwaza nino kukula yesi muendala ate tenka nyeno nyuka sente ahi no njirabye. Et non, je l'ai dit, mais je l'ai dit. Et mais je l'ai dit. Et complete action using Google Pocket, mais le Google Play, just once. Attendez, non, vous pouvez downloader, vous pouvez vous écrire sur le programme. Et non, vous pouvez downloader Facebook. It doesn't make sense. And also, what are you doing on Facebook? Can you get a single from giving you? Kamba jumize mu. Kwa manize kuli chintu chona jagala nyo chige zako. Na wakile wano nenebu, uzangapuri na jagala ukulia kumfaze evi nyebu. Evitali vya wano. Katine salau ne, tuine evi nyeba vietu gula wano. Ungevi ukuli ili, just kumeketa meketa ukubela wetu. Karo kukizu nengama, na ime kinziri evi nyeba vino, na evite ikamu blender. Ndaba naka tuwa kasakule evi nyebu, ya kuwa huma kuno kusakule evi nyebu. Era na wewe bila anga brand kugamba bateka mwa kadwa akakuba mpeke paka lizigira ngateka mwe binyewa ngambi branding banange kali akantu kassa brenda e kube ekinyewa ne mutabira mu wadaka ulungusi obo kitegeera kati atakate zemba zibozito zibate ziwoma bwendo woza kuba bantu babanjire binyewa. Musika la mabu uru nkusobu tini. Aba ira kukamba. Oba chitakeira. Neka noka. Brende kuwe vinyebo. Nemuta vera muwa daka uru. Musepekati. Zina jiti deno jiti. Kira sigana kudamu kwe pika vinyebo kubija Uganda. I will never. Aga kaduna mugu. Ngena kudirange chintu echi. Mena kukulange vinyewa vyange, vya Uganda nga nilachiru zangeze vinyewa nga mukaga. Nga wana bako kukuli mbrenda nga mbrichimoche yuko na chupa. Ok, kati. Kati, wana mbrenda msaji. Nenda ipa di kola di a nzike kese mu. Nzike kese mu kati mbadencha zikosa ko kusoma comments za bachali ba. Muna gira ku tokus laptop ya nenesa. Muna ba kati uno gundi ezanya bulungi. Ne kati simanyi wenyega kulaba comments.
Eddie, tell us that. What is that? Tariq, what day to Chimani? What do you know? A new day in the supermarket. Ne? Bibabi se kapo. Yes, Nima. Nami yango. Ne, the minima jay bidimu supermarket is our. Ne, area one, and every phone back on Bibera bidimu akakawa kawa. Bimu akakairira. Nina seku devi nyevo ichiro. In fact, never den never said ako. Manizo mongo bangu kola nyunga mazoko eba kapo. Nadi so kusu kumongo ne munga manaye. Njaka no kuri ebi nyevo. Na iwe mkola ABC, diye minye wapino tebi gire. Nezida mebi teka mwa lorita na atu nolida. Nebi ba. Banga nge kalika sekule ebi nye wade vivu edela delange echipoli. Mumba nye vipoli bide vye uganda vye. Echipoli che njini njini. Neba nye kalika kalika sekule. Kana kambata kati nze ntemi. Echikuwa basa yero chechache. Jero, kero kala. Jero kala, ino chapa yange na jikulada. Of course, I usually do that. Buy them in India store. Pole, hey. Pole, nae mojo woku, wakati wachi ulijoto ombuli na pole. Pole, aliyote bore. Mohindo malayika. Kuzo kamu haka. Jaja solo. In Taiwan. Oh, Jaja Solomon, you promise them Ganda Wangi. What's the wisdom? Or Musaja no greater Solomon, man solo. Ye Musaja Kayaka Sosi, Okuzania film. No, no, Musaja greater Jack Chan. Jack Chan, ye new original. Era film, you never knew. Oh, that's a man. Turn off the microphone on the iPad, okay? Turn off the microphone. iPad, yeah, Jedi, okay, yeah. Thank you, but then, that's the iPad. Yes. Mama weba ni nyomu kwa Teka chumisi kume chisizi uzo kizizi uzo kumwe. Turn off the microphone, Julie Katz. Nziji yeko mkwa na weba ni nyomu kwa Misule, no pressure. Bakubye joka, bakubye joka. Eh, jade ni akubye joka na nazi jape simu ye. Ani? Eh, hino. No, siti wakuzi sa. Mabada ni tadeko ulinga ukosa kusimu ya jade ni. Tumani mchajing sa chaja ye mkwa. Ya. Yes. Nendo za madange tuoge demu, manisi chayagara kuoge dada chika zisuka makumi ya asatu. Watch the gira. Ya, pachari maange. Nenga baba hibi mwete reze mikuano. Otherwise, mwoliwa ambuwa nyo. Abayimbi ba Uganda, you are too stupid. Olina bakola mu sente mpitirivu bwatu n'abalimba limba n'ateeka ku kaposti. Nti be patriotic. Let us defy this international artist. Ne bebe kulu, otulaba ka amato tuyita ambwa. Limba limba bwa Uganda banno.
Ah. Eddie, please, which language were you using with your son? Swedish. Abenda limbe kubye joka. Aga kaduna mguru, sima yu bagenda kuvayu. Kuvayu, ya teke se chivuru, cha teko kubanga muna ene, alimu atenga munene. Umanyiwe baina mabala, agebe, agari mwenyo nyo vichi. Uvo chitege ila. Katisima yu bagenda kwe kubajoka. Nenga zeba sibu debana yika maro kufumbe vinye wabi ya nangewa. Kamaro kufumbe vinye wabi ya nkwe ya njagaro kudia leo. Yaman kamba sibu le. Bye bye mukama bankumi le. You mean colors will make a radio progress? Nga, ton na sibula. Julie Katz. What are you saying, Julie? Julie Katz, chichu wa gamba nga sina sibula. What do you say about Yisima? Ah, Yisima lakses mubalira mgrupu ya bani. Mubalira mgrupu ya DJ Michael. Mubalira mba Big Eye. Mubalira mba Asha Baga Kato. Mubalira mubasa jamivuli ni bajo. Chichiche ntegeza. Ntibasa jamatu. Bebantu wabata manyo msani wabaguwasi wabaguwaku kukula kutia. Baino kubeira u. Baino kulia. Obo chitegeira. Tebaina future. Ntubaba njagala kubeira chino. Isi matacha ina chaitaga kubeira mungulamu. Mivule. Tacha ina chiyitagati njagala mbele chino. Bajota chachi, bajota ina. Oh, Asha Baga Kato ya nzo kubiranga ina chie gumbo. Kubira kubachari mvubu kamuto. Ni Big Eye. DJ Maiko tacha alina. Kwa Big Maiko, DJ Maiko wade mvubu kamuto. Ne tacha ina ho. No. Never ya babi libo at least. Asha Baga Kato ni Big Eye. Boga so baina ho. Never. Katisima, I don't react about him. You are even putting on here. Yes, it's my jumper. Kati kwa mwaka ya muna sina kwa mbala jumper ya chitucho na chiliko yere. Deko, mama. I so confirm. Eddie Edeni, I am homosiazi. But I support you from Boston. We need a change. In the Eden, in the Messiahs. Few are Messiahs. Fe, no, Mr. John. Oba Mukazi, Oba Mr. John. Mufa Messiahs. We support Bobby. On Arabic, our NRA. And I got a good name, Baba, and 20 Messiahs, Baba, get up, Bobby Way. Mr. Try to get some Swedish friends since you are married to a Ugandan. Use the Luganda most of the time at home. Mr. Eddie, try to get some Swedish friends since you are married to a Ugandan and you use Luganda most of Abesali. Hey, Abesali, I got a kunga bati. Chayo kena chitufu. Angama ti mfuna inu kwa nujanga wa Swede. Inti developi inge. Obambe ere beta. Mwuru Swede. Kati yonu alimu Sweden. Haoli dolu Swede ilu wangibenjo kena nganu wa aviteke. Kakati njaga la mwode mwe enti. Dolu Swede ilu nina rumana. Seta na kuluo ngele po. Sigena kufuka professor. Sigena kufuka teacher. Emile mujenso mie. Sija kugira nyo gundi. Kubanga, bobeda nguka ukanika masa nyalazi, kasote gira, usumani note gira, kasote gira instructor ucha gamba. Chirala, katugeze, bobeda nguliku steering,
kaso o manyi to mutu bajomwe ro kami ngana kubabule chichogenda kola toina satata luswidi lulala nzisida mukusoma tomaze yo on jaje solos story story orienti solomoni man solo avera taiwan simanyi filimu eno baba azizanyiddewa naye nga olwedde filimu kweri katale eri ku tv za uganda era giba bulungi enyuma era musajja yekka yasoose okuzanya munnayuganda asoose okuzanya filimu erimu omunene oyo Jackie Chan Bobby Wayne anytime will be killed already is already poisoned 2 years ahead will be no more. Jaja Katz, Mr. Eddie, please respect cause I know you're just provoking. Bobby is not like you. Provoking Bobby like India. Sikutegete Julie Katz, provoking Bobby India. Omusajja wuno bamita ndi Eden agambe musias. Kachogama muno comment yenjirabe njibuke. Tulaba nti n'oli musiru. Bwebagambe nti n'abasiyazi si bantu. Munnange gw'olabika oli musiru musiru. Munnange abasiyazi bantu bakola ebitegeerekeka. Bali mu mabanka, bali mu buli institution, nga bakola ebintu ebiriyo. Kati saagala olowooza nti nno Eddie nsobola okubeera wano, mpiseemu amaaso omuntu omusiyazi nedda. Fedha tufanagana ino musayi gwegumu n'ogwange. I cannot disrespect Osias. Naye bw'abeera ng'ampa ekitiibwa nange nkimuwa. So naye ng'amba siibudde banaikamala okufumba ku kinyi ewampuuteko. Yes. Talking to ah, Nelly, don't get a phone to put some bits in your way. Pass, my name is Sibu Deliquan. Bye bye.